Hi, how are you doing today? Muri mutia mikwano kansubire muri burungi. Mwe bari kwe kumira ku channel yafe. Nga waitwe jukanya wetu we gaziyo bongo kunsonga ezimu ne stari. Kunsonga zino neziri. Kakati lelo tugenda kogera ku kya sales interviews tuinza kwetegekera tutya. Nenga waru ngenda kuba referringa ku videos waru video ku end of this video mugina kujira ba ku screen musobola kujiongera okweyongerako ngeri jibatunda peni kanyonyola nyo interview za sales nenga kati wano tugenda kuchogera ko mu bufunda tugenda kuchogera ko katano bufunda nga tukukwata ku points enkuru kizo inzo kwasaganya nenga ja kugenda ku video ziliendala video ejja kuberawo ejja kuyamba kakati mu sales ebisele bisinga bayinza kubuza tell me about yourself wobanga weyogerako tell me about yourself era twachogerako lulina kakati okikonako akatono oyino kukona ku skills zo nokona ku company what kind of person you are oli muntu chikachi personality yo ino jikonako then inokona ku company eno lwaki oyagalo bakolera kitegezo ino kubanga okoze company ngoji research inze ino kubanga osomye ku company bichi byediringamu nola personality yo noberanga olinkinga skills yo personality oba yo experience nobigatta kuchi ku company ekirala oyino kubanga olagampu oyina passion yokutunda ebintu oyina okulaga passion ngeri gyobeeranga oyina obwagazi bw'okutunda kubanga omuntu yenna ali musales ayina okubeera eva nga abamuyala mu kutunda nga buli kyalaba buli bwalaba kasitoma aba alaba sente kumutunda kumuguza buli wamulaba aba alaba mu sente zaino okumuguza nga ino muguza product naye muguza mu ngeri entuufu si eyokutemerera oba eyokulimba naye mu ngeri entuufu eyokubeera nga mulambulukufu nga mwesimbu nga ali hambo ngaoli wamazima olina okumulagama ng'omutukuza naye ng'okozesa amazima okumutunda nga tomubuzaabuza asobole okugula kakati bayinza okubuuza wetuba tukukoze batya tukuwadde omulimu oyinza kukola otya oyinza okubaddamu wemumpa omulimu ngenda kutunda product zammwe neweziti kubanga mudiringa mukino nekino nina obusobozi mukino nekino kitegeeza olina okunoonyereza ku kampany nomanya product kizebatunda nosobola ozitunda nomanya nti togenda kutunda features ogenda kutunda benefits nomanya nti nno mu kampany gyogenze kitya tujja ku video tuganda ndike gamba mbu nno eno tv ya 4k eno oyina okubagamba mbu oba tujja ku gamba mbu eno computer tandike gamba mbu eno computer eina ram weight eina disk weight eina processor weight ebyo customer tabikola tabimanya izo features naye oyina okuyiga ng'oli mu sales zino weza products oyina okumanya okutunda benefits oba okutunda emigaso omuntu omuguza ekintu ng'omunyonnyola migaso n'omugamba mbu nno obugambo buba butono omugambe computer eri fast eri reliable oba eyina space nene bimumala tootamudda diski ate ebikoze bitya ebiseera ebisinga kasitoma tabimanyi ayagala olina oba mu sales okuba successful olina okuyiga okutunda ng'otunda migaso okusinga okutunda features like benefits and features so you know focusinga ku benefits okusinga features zekintu zekiyina olina kufocusinga migaso ki gyetufunamu kimu ekyo ekintu kyolina okusinga ofocusingako pozina akalala ketuyinza okwegendereza mu sales olina okumanya oyinza kwandolinga batya kubanga bayinza okubuuza how would you handle customer objection oba oyinza batyo okwasaganya kasitoma ng'agaanye kubanga mu sales ebiseera ebisinga biba bya kasitoma
ogenda kuchi kumuvunu kukavunu ko kyako customer inzo mugamba kino wechi ntunda peni wana gamba ambo iri expensive wana kugamba sagala webityo oyinzo cho big do bivunuka ebisere bisinga customer wagamba mbuno eh ya bay oja kumoku osoka no muuliriza so that your platform na gamba eh ya bay bichi wabanga tasitagenze asigaddeo osoro mugamba eh ya bay inzo kuri kange ye bay na ye ina kino ne kino eno peni jolaba gundi je yakoze so signing a contract wait ne wait eno peni jolaba ina kino ne kino esobola kuyamba mu buno webuti era video weri nge namba mja jiraba nge nyonyole nge chijo inzo kutunda mu product sezo ngokoze sa questions ngokoze sa stories ne kati wano just impumbie mukatono okubala gako ku sales inzo gamba ngo okoze ngo tundo ba sales wezito inzo kubanga ina services inzo kubate mutunda ngate mutunda products mutunda services omuntu inzo kujja ayinzo kujja na inzo kugamba buno ebintu bye mutunda oba sibyagala oba sikyetaaga kati ezo zona objection customer inzo kugamba ekyo sikyetaaga oyinzo muda mu embera nga mutunda product nene nga zetaaga okukola emails oba oli mu real estate oba bichi oba services zetaaga follow up oba package nene ze mutunda oyinzo mugamba bugambi no mugamba mboba okay nkitegedde tetukyagala naye olulala woliba otuuse okukyetaaga maaso eyo nsaba bw'oliba otuuse okukyetaaga osooke kulowooza ku nze wagambira mbu nja kulowoozaako nga ntuuse okyetaaga awo oba omaze oba omugamba buno okay kati twala obaka business card kange oba mpa ku namba yo nja kuwe oba mpa ku email address yo nja kuweerezaako ebintu obeere nga nkese otulowoozezaako mu maaso osooka kulowooza ku nfe na olukuwa email address what oyinza obutatunda leero naye nkwekasa maaso eyo wokikola ku bantu customer ab'enjawulo mwezi ojja kufunamu leads oba ojja kufunamu abantu abalina potential abajja okugula ayinza obutagula leero n'obeera tonakuwala mbutaguze naye omufunyeko kontakiti ze ojja kudda wali eri oweereze omuweereze oweereze email ng'omuweereza egundizo mubona kiweereza abantu ab'enjawulo n'omuli bano ababadde bagaanyi mujja kubaamu abasalawo bajje oba baodalinge bagule package z'obadde nga walowooza baagaana naye ate ofuneko yinza okukikola ku bantu 10 oba bantu 5 n'okwasayo abantu 3 abantu 3 bakwerabiza ennaku yonna sales weebeera sales oyinza okuyita customer n'omuyita oba n'omuyimiriza n'agaana n'omulala n'agaana owokutaano n'agula okutaano waagula akuwa essanyu n'weerabira bali bonna abaagaanye kati eba confidence na consistency kulemerako kuba focused kati bozi n'ekirala kyowetaaga mu sales kyolina okumanya wetaaga it's a team olina okuba nga oli willing okukolera mu ttiimu oba n'ekirala muyambagana munna ayinza okubaabulako kangame yinza okuba byemukola bya target yinza okuba munna abulako katono okufuna okuyitinga target ng'omuyamba ng'agiyitinga ayinza naye gwolulala gwobulako katono nga nawe omuyambako ayinza n'obutakuyamba ku target yinza okuba nga for example yinza okuba nga talina ku flow oyinza okuba nga ba back staff oba bali mu inventory oba bali mu warehouse kyonna kimbeeramu kati nga bano ababe bastoka bali mu stock room buli lwoba kwasaganya nga oyina enkolagana nabo oyinza okuba oyina customer omulese ku flow oze kunoonya item buli lwonaaba nga oyogera nabo bulungi bajja kukwanguyiza bakuwe product ogwo lugendayo bw'oti mu stock room n'omubuuza mbuno noonya product bw'eti ajja gikwanguyiza kubanga oyina enkolagana nabo okumalako mu sales okuba successful mu sales oyina okubanga oli friendly ne bastaafu bo banno oyina okulaba nga abantu b'okola nabo ojja kulaba nga bw'ogenda mu stock room bakwanguyiza product ne bagikuwa oba n'ogenda mu stock room ne bagamba mbu eyo product teriiwo yagwawo togimalaako budde customer mulage ku product endala ajja kubanga zatwala togimalaako budde ng'omulaga kino nga kyatwala kakati otherwise wobeera nga toyina nkolagana na bakasitoma na bagundi na bastaafu banno
ojakarubizibwa otunde product nga yagwayo mu store ogendayo tebali yakuliko n'obeera nga totunda product nga mutunda services oyinza okubanga services zemutunda zeetaaga follow up naye buli wobeera ng'olina engeri gy'oyogeramu obulungi ne bastaafu banno baba abantu be mukola nabo ku mirimu ojja kubanga omaze diiru wano obanga diiru yeetaaga follow up nga secretary alina okuyambako oba oli alina okubakubira amasimu oba olina alina okukola ki kyonna kyonna abagamba bajja kuyamba naye onaabanga oyo ogambye supervisor wo mbu njagala kukola bwenti ne bwenti supervisor ajja kuyamba kubanga olina enkolagana ennungi so mu sales olina okulwana nnyo obeere ng'obeera n'enkolagana ennungi mu bakozi banno kigenda kuyamba nnyo emirimu emirala kyetaagisa naye ate mu sales enkolagana gy'okolagana ne banno ejja kuyamba era ojja kulaba nga bw'obeera ng'olagana bulungi nnyo wali ne bakashiya n'obeera olina kasitoma kashiya ajja kukwanguyiza gy'alekayo ebibye wayinza okuba ali mu kumaliriza lunaku akola lipooti nga ayina olese kasitoma awo kasitoma gyawo ajja mufaako mangu amukoleko mangu yeeyongereyo n'ebibye naye bw'obanga tolina nkolagana nnungi ajja kugamba nkola byange musigale kweri layini ate biki olina okulaba nga abakozi banno ogezaako okubeera nga muli wamu nabo n'akasembayo ak'okugira follow up buli w'obeera mu sales olina okulaba nga okola follow up oba mutunda product customers zaaguze waba taguze olina okuwandiika ewantu lwaki taguze kigenda kuyamba naye mubeera mu briefing oba muli mu briefing manager akubuuza lwaki towatunze olina ensonga ojja kugamba lwaki tetulina product eno n'eno n'obeera totunze boss wo oba manager wo ajja kukulaba nti oli wa mugaso omuwadde feedback omulaze lwaki tebaguze kubanga wakoze ka follow up ako naye w'obeera product bazireese nga kasitoma oli wamututteko details osobola omukubirako n'omugamba bino tubirina mu sitooko n'abanga gye oba ayagala waabanga oba sitekyo oyinza okusanga nga mukokoze follow up yabadde tagenda okugula akomyewo n'agula kakati kyekyo mu sales ekyo byetaagisa either ng'ogenda mu interview n'oba toli mu interview n'obeera ng'oli ku mulimu okumalako obulungi ku mulimu kale kati tetugenda kugira nnyo naye nga mu sales mainly olina okuba nga olaba okwatagana nnyo is a team olina okukwatagana ne ba ttiimu olina okukwatagana ne banno b'okola nabo ku shop floor olina okukwatagana ne ba stock room olina okukwatagana ne ba cashier kati w'obeera nga that's it if you are selling products nemba mutunda services olina still okukwatagana n'abantu kubanga it's a team waliwo ababeera abagenda okugenda okuinstallingayo byewatunze waliwo abagenda okumaliriza ezo packages biki buli okukwatagana ne banno kigenda kukwanguyira nnyo mu sales okuba successful kubanga neka follow up akotokeera bira ketukonyeko olina okubanga oli able okukola follow up n'obeera nga ofollowing up bakasitoma abo kale kubanga buli okola follow up bakasitoma abo kikuyamba n'obeera nga customer yaze taguze kintu n'okinootinga wembeera mu briefing oba manager wo osobola omugamba kino tekiriiwo customer teyaguze kino ne kino tajja kunenya buno totunda at least alaba omuwadde feedback n'ekirala ekyo kati ajja kubikola product ezo zibeera available onotifyinge customer mbu kino tukirina mu stock customer gye customer niweba oba oli okoze follow up nga customer yajja n'atagula naye n'obeera nga wamusigaza details zo ze wabeerawo offer osobola okuweereza message mbu tulina offer eno bweti ne bweti kigenda kuyamba kubanga ebbanga nze limaze mu sales nga tubadde ne ba staff ab'enjawulo nga ba staff abamu ajja ku mulimu ng'oledda amanyi target ye agihitinze dda nga alina ba customer abali mu kukomawo obukomi nga oba sitekyo baamukubidde dda n'omukubira nga yakoze follow up n'abakubira mbu tulina kino ne kino najja ng'amanyi sente zemmeka z'agenda okukola olunaku nga bakasitoma be ne bakomawo kati weetaaga okumanya okukola follow up eyo ebeera nnungi nnyo kiba kikuyamba okuuma relationship nnungi ne ba client n'obacekingako webeera nga seasonal greetings ne mbaweereza ka message kikuyamba kasitoma ne wajja mu store gwe gwalinda ne waba alina services gyeyeetaaga gwe gwasooka okkubira nkale tunaddamu emubeere bulungi.